President waba alonda ba minister etteeka lumukizo okulonda ba ex officials basatu. Yes. Kakati era kakati mu kino ekiriwo nze nkugamba. Ne analonda ku bana abana abagudde. Nze my argument eri bweti. These MPs tebabakubye nti tebaperforming. Baganda nze mbabuulira. I know Buganda, I know the history of this area, and I'm an independent man. Once you see Baganda replacing educated people with well-educated people, they are planning a riot. For real? I'm telling you. Abaganda buli lwobalaba nga bakubya abayigirize ne babateeka ku ttaka kiba kitegeeza balina ensonga ebaluma bane gye baganya okwogera. Muganda tayogera. Ekyokubiri omuganda agenda okuleeta revolution taba muyigirize. Kitegeeza ki eri government? Nze nkubuulire. Look, twalina omusajja Agustino Kamya yali mufere ng'agenda mu bayindi n'ajjayo ebintu n'abiguza abaddugavu ekiro n'abitunda naye nga mu bayindi abijjayo n'abavumirira nti mwe yali mukubi wa ngatto. Agustino Kamya eyaleeta rights za 48-49 bano bamuwa n'omudaali nga tebamumanyi nti Agustino Kamya yali mufere. Bo balowooza nti yakola movement ne bakitwalira ku movement. Agustino Kamya was mufere. Naye yatawanya eggwanga ne wajjawo omusajja omulala kigaanira yali ex seminarian kigaanira ne baga nti ayina amalogo naye yakuba kigaanira yali yafuddewo omutawaana yakungako abantu bakuba omuserikale bwa poliisi ne bamusiba omukuberera baga yavuddemu. Oba abazungu balabika balina kye baali baagala omukozesa. Kakati kigaanira ekyamuwonya abantu baawano kigaanira teyalabikanga ng'anaagenda ewantu naye yatumanga abaleebeesibe kati kigaanira akuba empaka n'omulokole simanyi ebowa kigaanira asobole okutambulira ku nnyanja ne yeesiba omupiira ekitugulu wano ensi n'ensi neekuŋŋaana okulaba kigaanira bwajja ng'atambulira ku nnyanja ensi olomose madman kakati kigaanira bw'atuuka eno ng'agenda okutuuka ekitugulu kakati vegetation yali eyingidde emazzi eriggwa ne lifumita omupiira teyawona ensi newona kigaanira newajjawo omulala nga bamwita gundi nkubuulira baganda nti abaganda bw'olaba ng'omuganda ali low educated nga zze ku siini tozanya ne tufuna omusajja omulala bamuyitanga Semakula Mulumba. Semakula Mulumba Semakula Mulumba yajjanga n'ayogera wano asoma Bungereza asoma geography asoma history asoma science asoma biology asoma ensi neekuŋŋaana ne basolera Semakula Mulumba ssente. Semakula Mulumba nka mufere yayina bamuwandikako mu kapapula k'amawulire yagaa nti colonialism ewunyanga gonde nga toyireti kakati abamawulire ne bamukwotinga eyatambuzanga Semakula Mulumba nga wabeera enkoko zijjula Semakula Mulumba naye yawunya abantu Semakula Mulumba yali jolejo ekiwanuka amugamba osoma ki nsoma biology nsoma history nsoma n'abagamba eyo diguli teriiyo nga naye abantu baalina bayitirivu Semakula Mulumba kakati gwesooka otunulye trend y'abantu nze gye mbasekerera omusajja eyakubye bamulanga kisempijja akola weredingi mu Lukaya omusajja yakubye kezimbira manya yakubye emiyingo owa PhD yali driver we namugati owayi nti tusibulagane onkoledde nnyo nti ngulya bajaji abadde ayina omudaala abadde ayina omudaala kaleerwe ng'atunda watermelon baba eyakubye nankamirwa kansala akalwa kanonyeza mu siripa dase muganda weni muganda izangadi dase muganda nadde nyimiza abaana bange nebagamba nti kakati kana akalulu kalinga bwoddira kubanga teweekwasa emmese oyira giteza naki na nyama naye kana akamaso kabaddeko entula era emmese neerya nolaba segirinya baba Katifu Sebaga. This is not a matter.
when Baganda started doing those things, isolating, nze Kibuule mbadde ngende ewuwe Kibuule ye musajja abadde asimba doole 3 kino tekyavudde ku instruction eyagamba buli lwotiikinga awulula bambuleera tiikinga. Abaganda tebaagala bifo bya gavumenti, toyinza kuddira nnyanja. Museveni intelligence ye mulimba nnyo. If I did not come out nkubuulidde nti singa saavaayo pulezidenti yali good kuba obutasooka obulire tosobola kukwata nnyanja noddire nnyo agiduumira bamumanyi ne famire mwava bagimanyi abadde akuba abantu ku nnyanja abajjako empuuta abattira mu nnyanja abakolaki nga bamumanyi. Ennyanja eno nene nnyo busoga ludda waggwa. Obuganda bunyevu kyogezaako ga yes Abaganda ne beekolera butoda gundi nga musudde ne bagikuba ne bagibajjako ne babakuba mu butale nakalema kyeyasoose okukola goba bakayongo mu butale. What can be done to restore this relationship? Okalaba kana akatabo ke nawandiika bakayita Baganda politician ono Nassali bamuvunaana mbu yabba ssente Nassali ono n'omusango tegutambula kubanga baagala okubba ssente mu judiciary. Ono mbuga bamusibira bwerere babba obugagga bwe Byandaala akavubuka aka New Veteran akanagisi ke kamukuba mbu arrest Byandaala nga tumwebaze nako be balidde ssente z'oluguudo lw'Ekatosi Lukwago bamusiba mu kkomera ne bamujja kuba permanent secretary ne bakuba embwa Diana n'atuulawo. Ono gundi Kivumbi mu judiciary yalidde gundi yaguze toilet simanyi ya mmeka ne bakwata guwaatudde. These people come from families. You know what my family? Bambuuza naye gwe akakufiirako akalitutsa okwata kaaki. Jjajjaffe babadde bamuserwa kubeera Museveni naye bansasula ki? Asande yapunda ni mateke. Immediately my mother survived the lynching. Entwe ye pusi na buno obuvubuka bwegatta bunkube ne bunkuba nti ndi mulalu. Baana bange gye bafumbirwa. Allah atuwa Interpol Museveni ne bwana aba ayagala atya. Interpol is zeroing on these boys. Bujja kutemba ennyonyi ayina gwe bagenda okutwaliramu agenda omuswaza ennyo ne bwana aba ayagala atya Museveni. Obuvubuka buno obujoza ensi eno obuvubuka obubye buli wamu. Tebereza oyo muyingo n'oyo n'omuwala omukazi w'education. President directed nti buli nnyumba ebeeremu gundi ebeeremu TV ne radio. Abanyambise swaga bilioni 650 ne bazippa. Nze nga ndi miyingo nga njogerera. Bine bagire nammanve mu factory yes factory ya batu nka zibye ye kukumye yazina ayine embwa ze zigenda omwogerera. That's what Baganda angry. Anybody who tells you see the problem in Uganda is Uganda is believe it makes sense that in Uganda to talk about Uganda affairs is a tribalist. I'm not a tribalist. I wrote this book when Nimbaga Saida Bumba yegwe mugoba Saida Bumba ne Kiddu Makubuya bone bagobe embwa no goba Nadduli no leeta Kiwanda kubanga Kiwanda mwagala okulya ssente oyinza kujja Nadduli mukalulu nojawo egonde nojawo omuvule notekawo mpaapaali Kiwanda kicho Kiwanda ssente Kiwanda malusi Kiwanda Abaganda banyizi kunozi Kiwanda mumwana mule bekakalwa akatali mu Nadduli kana akatabo neno musajja munyivu akatabo nakawandiika kakano kasome nti nza munoti tribalist nabagamba nti okujoga Abaganda nga buli omu kubanga kana akasajja akanagisika New Vision authored on Wednesday 31st January 2018 at my residence at Kabale. Uyo kabaka asana mugobe yabadde akolagana n'abano kuba Abaganda obamala mu government. I'm not a tribalist. Wakawandika 3 January 2018. Yes, nimbabuulira nti Baganda will riot. I said Baganda will riot. They read these things. Era Nassali ne batwala ne bagoba ne bagamba Nassali is presiding over millions ezisukka mu 10. N'omugamba afunye omulimu alaga mu UNESCO. N'omukwata n'omugamba mbuye yali kabbye mu education mwe yavedde emyaka 7 yali kabbyemu millions 3.5 ne bamutwala mu Kangalo Court yabwe ey'omulamu. Omulamuzi oyo naye ali blacklisted. Oyo watikola somali corruption neno kalema they are blacklisted bajoze nnyo eggwanga lino
beba bakwata ne batwala ku STV embuga nerega njagalo baka kasanga tugenda zirabula kubera lwa kanona kawandika STV the sharp talk kanona kawandika katuchali kandabe kanona kawandika de akavubuka oba kasajja kalinyeko emmengo kulubi alinyeko emmengo ne nakakanagisa wakawandika 15th April 2013 kanona kawandika de 15th April 2013 nti yanda alabye oluguudo lw'ekatosi lipooti yiino lipooti naye babulina butujoze nnyo obulenzi obwo babulina yintape buyina to extract organs from people and the trafficking babulina bakwata akapakistani kenakuba wano bakasiba emyaka 7 kabwogera bwonna Museveni ne bw'anaaba abwagala atya ku luno tubuwonye yintape butwala bujja kutemba ennyonyi bwe bwateeka ka gurupu kaabwe mu gavumenti akabba ennyanja akabba ebikajjo n'ogamba omusajja w'ebikajjo Museveni izerako emmaani bali mu kubya kalulu nga tamanyi n'ogamba omuntu w'ebusoga nti okugulako ebikajjo byo abiguza alina okuba ne layisinsi. You don't sell it to the IC Kugund. They selected, they created a cartel of 3 people to buy sugar cane. Kakati bo bali abasatu abayina license determine the price. Omusajja n'alima ebikajjo bye. Ekizibu nekyo kirumanya abantu okusoga baga bali ebikajjo ne they can't determine the price. Has any RDC told Museveni executive Gund ekintu kyekimu ne bana abali ku bizimba ekalangala ne bakolayo kampuni ya Kiss endagano yatwala ekalangala kampuni ya Kiss ekugamba Kiss as a company has the right to deny you access to Sese ebyaddala. Yes, a Ugandan emmeri yesese oluguudo lwayo omukazi n'aluwamba kuba ayinayo hoteri akola mu State House. What type of government is this? It's only because abantu baagala Museveni babadde bajja stage esembayo kuyiwa mu luguudo. If you don't address the economic issues, omulenzi oyo n'akoma okubba ennyama, omulenzi n'abba ennyama, omulenzi n'abba ebyennyanja, omulenzi n'abba amata, omulenzi n'ajooga abantu. Nze tambaye okulya ng'oyogera bw'otyo kiraga nti bannayuganda banyiivu. Akalu ka President Museveni kavudde wa? Ye bamwagala nga muntu. Ani amulonze? Ani kubuulidde nti Abaganda balina stages. Abaganda basooka ne bakuba abategeevu ne babajjawo. Stage eddako yakuyiwa mu luguudo. Right. Kati tugenda maliza ensonga y'akalu tujja jjogerako ku lwokubiri tuli ku STV embuga mutujoze nnyo nange ne munjoga abakolera mbunze tebasobola kumpa budget yange nina okukolera mwami oli nfuuke sitaafu we ayima sisobola muzetamatuva ku nsonga y'akalulu katono nnyo kiki ekyakubiza Bobi Wine akalulu? No, Bobi Wine, there are 4 factors about Bobi Wine. 1, we have what we call the Buganda Bogie. Abaganda betwali tuzimba Uganda bekolera ensobi. They declared their independence of eyabwe bokka. The last time Uganda has tried to break away from Uganda 3 times. Kakati abamawanga amalala ne babalabanga abali arrogant. Era gundi yabuuza mulegiko when Buganda declared its independence on 9th October 1960 and appointed an independent committee. Nega nti Makerere University gitutte, Gundi Kampala gitutte, Entebbe gitutte, mulegiko mwalimu omusajja nga bamuyita Magezi. Magezi would have been the president of Uganda. We basajja esibya yetunuulidde. Yabuuza governor, if you allow these people to conduct themselves as they are, what will happen if they join Uganda? Kuba bayisiza nga bakitalo nnyo. Dirugun kakati Buganda finally bwe yajjira ku ndagaano yaayo kye babalimbira ku nti gundi olutwe ne balusigaza. Kakati what happens? Oba tumanyi politics. Look what the Anglican Church. Abaganda baali balemeddwa okufuna Archbishop mu Anglican Church. Ne basalawo beetememu obulabirizi bakole obwasaabalabirizi obwabwe. Kakati abakristaayo bo ne batuula ne baleeta Muganda Archbishop of the Anglican Church promoted by Nani Baganda nk'oyoyo teri choice y'Abaganda. Kakati Bobi Wine, that's one, nti Muganda backed candidate cannot be marketed in other regions. Where is the problem? Anti bwe twagizimba bwe tutyo nti twagenda ne bagamba Beni bamubuuza ti ofuuse chief minister
ate zino crowds ya pulling against mu regions endala zavanga nti Buganda bogi tukita Buganda bogi abaganda bayina olutwe Museveni abaganda yabalese mu government bakubamu n'ebifo eby'amaanyi naki but people are very suspicious about Baganda especially a Muganda politician that's one ekyokubiri Bobi Wine was never brought, as I told you. Bobi Wine was sponsored by the Mafia Fellowship, Mafia gang, to campaign, to create a party and campaign for their MPs. Bobi Wine inaba baka parliament bameka. Nabagamba, tekyo toyina bw'okibuulira mulonzi. This is a party owned by NRM. Era singa saalinze atiikinga risiki abantu kwe bawuliramu balinjokeza. Ngamba gambi kyekyo ekibiina kya yena nkubidde recently ozocho gyal watu ngamba Bobi Wine yavayo omukongratulatinga mtajikutte naye muweereza message Bobi Wine muweereza message nemugamba nti wakoze nnyo naye ate era wereka kufuuka nga beena aliemu abajoganze omwana wange reka kumujoga Ssenyonyi yagenze mu parliament naye atwale kino tunajogebwanga bujogebwa obo yagala atakole ki naye bamuwe ekifo bananfula nganze bwe banjoga ogota sindikana kunonya kalulu because mwana arrogant very arrogant omwana gokugira ogenda kunonya kalulu atokala bamuwe ekifo zitamena abusuka bwetereze Bobi Wine ani kugambe naye bamuwe ati wamugano ogenda ononya kalulu bamuwe kyaki ina bwongo wa bwongo bamutambuza hunting dogo I know where omugoba mu struggle atoyagala agenda afune tayinza kulya sente za bala mu besasi nalya sente za bala mu besasi omwana we tasobola kuziri family yaffe teri ku horse trading we are not trading na uli lambu yagana emitwala 5 milioni 5 yazigana nali mubatula bala muyani oba temuziwadde ensi tomwana wange bala mwamuwadde sente muzukulu wa mirundi tibala mwamuwadde sente ntibala muyamuwa sente ng'ate nze ndiki abasajja bajoga kakati nkuga nti dasikwa nti ono teyajja kunoonya ki bo president that's what kibajima 3 Bobi Wine's education cannot be accepted by other people. President Museveni or president are raising the bar. This should be a guideline. In the future, if you want a president who will succeed Museveni, look what the level at which Uganda is and elect a person. Start looking for good, for future leaders. Kakati what Bobi Wine needs to do, bamukola ekizibu. Ti Bobi Wine bwe yatuula mu ntebe, other people didn't come. Abamujerega. Teyatandikira mu parliament nti ayina ababaka. Kakati Besigye FDC yagitandika ne bamusumba. Gundi ofuna yabayitanga bamawakira. Yes, reform agenda. They had where to begin. Yali national political commissar. Ate babaganda kye bayina ti avudde ebweru abalimbira ku federal nzenje kubyo jimala wano. Ne sebu badi n'agitunda. Abantu bategeera nti oyo azannya bo badibwe. Kakati finally kyovolaba ti Bobi Wine ba making sure bwe twade tugenda okumaliriza akalulu Bobi Wine yagenze lubaka wa muganda munne n'agende namungona wa muganda munne n'agende wachaze wa muganda munne kakati nga message erageri in other areas. If you want to rule this country, look what about people Babidandi Sali back into Musoke ba Paulo Muwanga. These were became national leaders because they were propelled into politics by their political parties, not by Mengo. Ngabo bagamba nti mubukadde when an old person, when you become old, you resort to your tribe and the family. Ba nzokulya gundi kintu Musoke nga awagira ebyo federal. Bidandi Sali nga awagira federal. Mbere bimu old age. But when they are vibrant, bali bagala national politics. Kakati olina okutegeera ti if you want to play national politics, olina kusooka kwebambulako bano Namboze, Segona, Banganda. For them, bo bagala bubaka okujjako kiri ekigambibwa nti you're backed up by Buganda kakati to become Namboze bye yayogeranga ku Mao a regional candidate. Ayagala Buganda. Simanyi tulese Buganda region. Ani kakati Namboze yebo abanoonya ekifo kye constituency oba Nganda. He can afford to be Palacho to
advance Buganda nationalism. But you are forgetting as you are harassing Mao, you go to court Sengona to harass Mao to remove Mao. You are forgotten that you will also need the Northerners' votes to help Bobi Wine. You can't date. Kati wote bakirowoza nebyo boogera abanyankole bali pambuyinza tujja bakwatya katonga kakati gwe how can you use that gund to advance for national politics? Yetu achewunyeza nnyo ne Arua gye tusubira nti people ko wajiyazaliwa Bobi Wine bamukubidde yakalulu bali ekyokubira bagamba nawandika akatabo nenkatereka naye nakakola gakoba akaliko ekifaananyi kya Bobi Wine ng'akutte ekisero ky'ensenene nga zipaapaala nabagamba nti Bobi Wine and the story of the grasshoppers nabaga nti ensenene ekizikwasa lugambo nabaga nti ezo crowds Bobi Wine zapuulinga zirimu factor ssatu. They are helping Museveni. Why? Museveni knows what is happening in that region. Nti lwaki awo afunyewo abantu kimuyambako okumanya ekizibu ekiriyo n'asindika intelligence ye because political power is influence and advantage. You can propose an opposition leader is comparable to a house girl. A house girl does not decide what you will eat, but a housewife decides. Kakati people remember the implementer. Chogamba yali strategy nti Bobi Wine gye yasooka okuwanga kalunga President Museveni wadda. Buli Bobi gye yasookanga yadda mwaluwa president yadda mwaluwa n'agenda kayunga n'aggulawo n'akola ki? Tegedde. Yes, yeddiranga n'amuleka n'avaayo kubadde ne baanika ebizibu Museveni n'aleeta solution. Museveni's advantage is that he is always underestimated by his enemies. The moment when Museveni appears to be weak is when he is strong. Kakati obuze ekibuuzo kirungi kakati nkugambye nti crowd za Bobi Wine zayamba Museveni to respond. 3 gundi abantu abamu ab'NRM baali baagala nnyo crowd za Bobi Wine to put Museveni in panic abawe ssente kana akalulu tekabaddeemu ssente akalulu ne katabaamu ssente naye nze mbadde mbagamba n'abavubuka nga mbagamba nti gwe lalabyeko emmese envubuka esobola okujja ennyama mu kamwa ka kapa enkadde. Nabagamba when you see Museveni picking the nomination papers has won. Why? Failure to win an election undermines his past and future. He will leave State House as a humiliated man. He will leave State House as a humiliated man. Yes, nga bamuwangula mu kalulu. Ne mbagamba nti mutunulire enkima okubuuka ku ttabi lino okwata ku ddala teyasoma mathematics. Olabeegwa. When you see Museveni, but how is he going to go? Agenda. How will he go? By natural death. Omukulembeze ab'opposition be bamubeeza mu buyinza. Bw'oyagala omukulembeze aveewo create nga amufaanana. Create Museveni or Emowa Museveni. Has he created another Museveni himself? It's not up to him. It's not up to him. Yes. If it's not up to him. Ngono omulenzi ajooga abantu nti asobola okufuga eggwanga. N'owamba ennyanja, n'owamba ennyama, n'owamba amata, n'owamba wiya. Nti ono mutabani wa Kajiiji. Naye neerowooza mbafuga eggwanga. Kano akanagishaka kuba buli muntu nako nekerowooza mbafuga eggwanga. Ng'eyo gurupu ani agikkiriza. We incite the population. Buterevu tukyali ku STV Mbuga ensonga y'ebyokola tugenda girondola nnyo okubiri naye waliwo ekibuuzo ekinsibwa katono nnyo tukimanyi nti okulonda kubeera mu January era wayitawo emyezi 5 notubeera okulayira oba okulayiza ayibeera ayiseemu ne kubeerawo kino nno mu constitution kiraga nti bateekawo akabanga aka k'emyezi 5 nti singa wabeerawo zi petitions kooti oba kooti esobola okutuula newulira petitions ezo n'ekirala singa wabeerawo rerun oba okuddamu okuba akalulu kabeeramu eyo period y'emyezi 5 y'ensonga lwaki bateekawo period y'emyezi egyo 5 naye bwe ntunulira akalu kano akabaddewo ebibalo byange byandaze nti President Museveni yakawuutidde ddala nti singa bano ab'opposition wamu ne ba candidates abalala bonna abadde ku ballot paper singa basalawo ne bagatta obululu bwabwe bwonna
still babira tebaweza 51%. Bogatta bano ba candidates ngojeko Bobi Wine bana abakkirira wansi abalala bakola 6.1%. Bogatta 6.1% n'ogigatta ku 34 still toweza 51%. Names itamale. Under what circumstances wetuyinza okugenderamu okuddamu akalulu? Anti kakati akalulu mu katabo ka Bobi Wine abateeramu nullification. Ne mbagamba nti Kenya kyaliyo, Malawi kyaliyo, you have been given Gonde, Balamuzimba wa descent. When I look at the election process, because it's an election process, if Bobi Wine goes to court, tujja kufuna ekifaananyi ekyambabazi. Titulina loopholes where the judges must pronounce themselves. During the election, who controls the security forces? Baka kati omusajja oyo nange nali munenya nnyo bakubidde Bobi Wine mu compound yo bakoze batya until the president sorted it out najjawo birungi n'aleeta gundi omupya. Nono omusajja ono mugezi ono bamuyita Lokech Paul Lokech Major General Paul Lokech. Abaserikale mu Kampala tobalaba naye mwebali. Ati naffe twakyewuunyiza bibalobye. Uyu musajja mugezi yalese invisible security kubanga bulijjo bagayiwa Malawi gazina n'abantu gatandika okusaba sigala gatandika obbabulya ebizibu byago kuba nabo tegalina ssente. They are as poor as you are. Kakati ekiva mu ekyo kiki. That's why the soldiers must be maintained in the barracks. Kakati yono kye yakoze I think tebalina strategic places mwebali oba ku bizimbe waggulu oba wa where they can be reinforced rapid deployment nga balina webali. They are not seen, which is very good security. You don't see it anywhere. Ate abaganda bagamba nti watali waggali watiibwa how many times ebikuka biyingidde mu nnyindo y'emirundi emeka nga weebase. They are scared because it's open. Ne security eno etali used n'abantu fanya fujjo woone abantu bagitya nnyo. Abantu batidde nnyo security y'omusajja ono kubanga mayembe nga bano benkwata nga bambadde ebisanja biki tugamba tuze mu biseera bya era nze mbabuulira nti bino ebyefujjo si byakaakati. Efujjo abantu bali mu kyalo bazina naye ogamba nti oba president yafunye 99 byonna twabirabangako zana ku ijana Habyarimana zana ku ijana. What happened? Kagame afuna 99%, but if you get 99% of the voters, do you need a police force? Resensiko yafunachi. We have seen countries where leaders get President Wabaya Wangudaka. Why the deployment? No, ekyo kyangu mwali muteekeko okukagira omugole tebamukuuma mu kyaki temuli baashazini ababba omugole tebaliyo. That's a stupid argument. Naye nze nkugamba nti omuntu eyalonze alina okubanga wa myaka 18 akuba ejjinja abawemeka. Ajja okuba ejjinja abawemeka tekiriiko myaka ekitegeeza majority tebalonda naye mukuba ejjinja bajja. Nti kakati obusungu bano abaganda bwe bayina okubajjako ekonome bw'oba tokyadressinze ne bakwata omulenzi oyo kana abadde ku nnyanja abantu bamanye gyava family bamukooti maaso. Make people happy, compensate muzeewo amaato g'abantu. Let the president put up an inquiry ajja kulaba ne babatidde mu nnyanja ne ba orphans ne bannamwandu omulenzi oyo atwalibwe mu kooti maaso kano ye jogoli mu ggwemu abadde ayasa amaato g'abantu abadde atwala embuto z'abantu. 2 days to election nalaba nga bayita abantu abafa ebintu byabwe ku nnyanja ne babibaddiza. And is a serious issue. Era twalitulooza maybe it was a campaign strategy as well. There are people whose canoes have been confiscated and it occurred when everybody's eyes were. Naye nga mulimu abanene abalimu enuuni eri ku miliyoni 5. Weewaawo tugende tusooke tumukuumulako bajja kumuzingiza wano oyo kano abantu bamumanyi naye olunaku lumu ng'ekyennyanja kivudde mu mazzi bajja kumuzingiza.